abatulaba kawo sports ompira go Vipers emazo guangula golo nyako emu na yango mpira performance timu jetu bayi tusamba ne wankubade wadde mu mukibinja cha wansi era zente esambi mpira mulunji nnyo kanyala kogera kono musajja wa mwagizono wa Vipers ndabe omupira ngeri jagula byemu musajja wa Vipers kulaba yanali nawe otimbe ononyonye mpira ogulabye otya mpira kubadde mulunji nnyo era nze nine subi nti kino ekikopo coach isabiri agenda kuddamu aki defending akole ebyafaayo ng'akiwangulira ku timu zezenjawulo era kati timu zonna ezisigaddemu zonna agenda zikuba engeri gye tugenze kati ku semifinal engeri gye eri ya home and away nze ndaba nga tulirira era ekikopo tugenda kireeta wano ekitende ekya Uganda Cup bw'olaba emipiira egisigaddeyo tulina emipiira emizibu ennyo naddala mu liigi ne mu kino ekikopo kyennyini kuba ayiseewo bayinza okusuula ku kanso oba express osuubira oteekawo performance nga gy'otaddewo leero performance yange ebadde nnungi nnyo era ttiimu ekyuseemu oluvannyuma lwe twava mu Africa Champions League omutindo gweyongeddeko era nina essuubi nga nkimanyi nti nno tugenda kuwangula buli maaci gye tugenda okusambako tulina omupiira gwa kanso mu liigi Vipers otwala treble. Vipers egenda twala ebikopo bibiri egenda kuba KCC egenda kuba ne Villa zonna ttiimu nga bwe zituli maaso awo tugenda zikuba omupiira Villa ne Kanso zonna tugenda zikuba omupiira era tugenda twala liigi ne Uganda Cup guno omwaka gwaffe Isabiri yajja kukola byafaayo era agenda kukola ebyafaayo ku Isabiri bongere muki okubanga basobola okuwangula ebikopo abazanyi balina kwongera mu bwongezi mutindo nga bo ne beesitula nga bo ne balaga obwagazi nti basobola kuba kati kyekino ekiseera kyaffe naffe Vipers okukola ebyafaayo mu Uganda waneeno abasambi balina okwongeramu bo nga bo ne bongeramu moraalo nga bo n'obwagazi abatulaba kawowe sport tetugenda kusuka waawo kambadize mukama wange Love you, sir.